Oluvannyuma lw'Obwakabaka bwa Buganda okuddamu okubbulula ekirime ky'emmwanyi mu Buganda mu mwaka gwa 2016 nga buyitira mu nteekateeka ya Mmwanyi Terimba, abantu ba Kabaka bangi baddamu okuzirima mu bungi era mu mwaka gwa 2020 Obwakabaka bwawalirizibwa okutandikawo kkampani esubula emmwanyi eyatuumwa Mmwanyi Terimba Limited. Bano gye buvuddeko baatongoza kaawa eyakolebwa Obwakabaka eyatuumwa Kaawa Mpologoma era olwaleero bamwanjulidde Kamalabyonna mu butongole. Enteekateeka eyeetabiddwako ne Minisita w'obulimi, obulunzi n'obwegassi Oweekitiibwa Hajji Amis Mukasa Kakomo ssaako abakulu mu kkampani ya Mwanyi Terimba Limited. Bw'abadde ayogerako era bakungu bano Katikkiro Charles Peter Mayiga abeebazizza obuyiiya bwe boolesezza ne batandika okukola Kawa Mpologoma. Tukola Kawa Mpologoma ono waffe wa Bwakabaka asabikiddwa bulungi mu bipimo bingi. Kiro ennamba bw'oba ogyagala eno kiro nnamba tugikuwa, naye waliwo ne gwe tusabika obulungi mu lubugo ate mumanyi n'amakulu g'olubugo mu abantu ba wano. Kyambalo kyaffe ffe twali tetuyita bute, twali batetenkanya okuva edda. Kaakati tutekamu zino kiro ziyinza n'okuba ebbiri nazo za mmwanyi n'otwala awaka n'otereka mu kabada n'obeera ng'oggyako bw'osa bw'onywa kaawa. Era eŋŋombo yaffe egamba nti twala essanyu awaka. Twogera nti twala essanyu awaka kubanga kaawa alimu emiganyulo mingi nnyo. Katikkiro akubiriza abantu ba Buganda okunywa kaawa bagaziye akatale k'emmwanyi ze balima. Bwe tuba twagala okunyweza akatale n'ebbeeyi y'emmwanyi ereme kugwa, abantu twagala beemanyiize okunywa kaawa. Ekyamazima n'e Bungereza kati we twogerera abakola ebibalo balaba nti abanywa kaawa bagenda beeyongera buli mwaka era mu myaka ng'ebiri esatu n'e Bungereza yennyini abanywa kaawa be bajja okuba abangi. Mukuumaddamula alambuludde emiganyulo egiri mu kunywa kaawa mpologoma omuli okwongera amaanyi, okukendeeza ku bulabe bw'okufuna sukaali, ayamba ku bwongo n'omutwe, ayambako okwewala n'okukendeeza omugejjo, atangira okufuna obuzibu ku kibumba n'emigaso emirala mingi. Ebintu byonna bye tukola tugamba abantu bakole mu kigero. Tugamba nti okuba tugambye nti kaawa ajja kukuyamba okuba omwogi, buli ddakiika bbiri beera ng'onywa kaawa, buli ddakiika ssatu beera ng'onywa kaawa. Nedda. Buli kintu kyonna kyonna twagala kya kigero. N'ebyo ebireeta obulamu obulungi bikolebwa mu kigero. Pausiano Mukiibi, BBS Terefayina, ageesigika.